webale nyo gwena wena agina maso na okutugobera wano kumukutu wa feo gwenja ulo kano muna ngegende selero ga Bruno ke wa mune mwana mwala Farida Nakazibwe oku kugatani ex-girlfriend wa Bruno ke kubaita Vanesa kano muna nge bano eche unyisa bonda wana Batudde kutebo Yemu kuna kula Meseach Ssemakula kuchivuru che wale liku Serena Hotel Mukampala kano muna nge chaze chitia kujukiza gweno muna nge wena alaba nti weta nenyo okujanja wanga ojanja biwa habo genda ewo musawo ajanja wanga akwesa dagali abutundi akwesa bibala akwesa mmele akwesa miti kwa muno omuddo hano munange one Dr. Senjobe Richard owa Biva Organics wali eri ku access building ku musanga awo ku Lubaga Road wabaka kila mkatini katini boti ku ngoma za Kabaka boti olabike danga ojawo ku musanga gweno anaba abuzabuzidwa mukumufuna osobola okumukubira ku namba ze ezesimu enyangu enyinyinyo enyidi ddala era eriweti eri 0752 2024 ojja kuba omufuna akujjanjabe mu ngeri zonna zonna ezeetaagisa nzize n'amawulire munange agagamba nti Bruno ke Faridah Nakazibwe abagasse ne Vanesa ex-girlfriend we oluvannyuma lw'okwatuza kutebo ye Mukivulu nga olaba ebifaananyi bye Bruno ke obwedda ali awo ku ssimu eno Vanesa nga ali eno ne Faridah Nakazibwe yadde ku Meza Yemu hano munange baabaddewo awo bati Bruno ke yafunye surprise yabadde takisuubira era tekyamugambiddwako nti yabadde ajja kutwala ku Meza okunaabeera ex-girlfriend we hano munange tebaza Faridah Nakazibwe olw'omutima omulungi gwalaze olw'obutasuulirira bakyala banne bwatyo n'abeera nga asazeewo okubagatta kino nno kituleka waffe aboogezi b'ebigambo ebingi munange kiraga nti bano munange tebalina buzibu era nga tebakyalina nkaayana zonna zonna banga basobodde n'okutuula mu kifo kyekimu bwe batyo ne bamalako sho namba kino kyetwagala mu industry nti twagala mu ntalo tetwagala mu ki era tetubiwagira ffe nga ffe waneeno ku mukutu gwaffe twagala bantu nga bali kimu enkulaakulana esobole okujja ate nengekikiri nti bano bazadde balina ekibagatta nti ye mwana tetwandibawagidde nnyonyo kubeera nga baawukana nnyonyonyonyonyo olw'ebigambo ebingi obanga bayisiŋŋanya ebigambo bino bye twagala okulaba sakitati n'amwana waabwe anaaba akuze asange oba alabe ebintu ekika kino so si entalo ezibeera ku social media omukyala Nakazibwe tukuwa credit olwa kino kye wakoze muganda wange webali nnyonyonyo gwe nawena atulabye era naawe awuliriza obuwuliriza tukwebaza era nga tusiimira ddala ife twasazeewo okulukuwa amawulire nga we gali bwe tugaleeta ewaba wasobyemu tovuma wabula meseji nga awo teekawo mu comment section otugambe nti wano wetaagotereezamu wano si watuufu kubanga naffe tuli bantu naye nsembayo nga nkujjukiza omusawo Dr. Biva Organics hano munange mukubireko ku ssimu abeere nga akujjanjaba.